Ate mwatu ye omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni avudde mu mbeera n'atabukira banne ab'ekibiina kya NRM ate mwatu abatuula ku bukiiko obw'enjawulo ng'entabwe evudde eky'okubanga ate olunaku olw'eggulo era yunivasite endala emanyiddwa nga Kyambogo University era mwatu eyagiwangudde obwa Guild President yabadde mwana wa NUP. Museveni agamba University zizona ate nopo ezidominate nze alabira dalanga abakulu mbuchiko wenja uloba NRM tebaina chebakoze ku PROJOURN media kugamba gweyo na josinzida ate mwatu chokola chamanyi nyo okubanga kumukutu kuoli ene kujukiza Sheikh amanyiddwa nga Mukisa Karim ye wayo kubanga ate mwatu akuyambako musonga ezenja ulo eziba ziganye ye mukoneko gwayagalo gende bweru gwengo ina ebiganye byonna Sheikh Karim mukoneko ate mwatu namba yeweri yawe ya WhatsApp aje kuba ate mwatu akuyambako okwasaganya ensonga ezenja ulo bano bossi bafere na yegeza kubanga oyogera muko nabo ajja kubanga atematu akuyambira dalanga bo kiwulira atematu ngatubebaza abasinzira e Jordan abali mukata n'ensi yona okubanga kumukutu kwemuli Abdabira sibera bidde na yenga ye omukulu jeno Yoweri Tibwabura Museveni obusungu bumweyongedde oluvannyuma lw'okulagira ddala nti ate tachaina manyi mu bavubuka olw'ensonga nti university essaawa zino zonna ezisinga otandikira ku ssettendekero ekkulu erya Makerere zonna abazifuga oba abaana bazidominati nze naddala okubeera aba pulezidenti baazo ba guild essaawa zino abasinga bonna banupu. Museveni ekimwebuzisiza nabanga atabukira abo bukiiko bw'enjawulo bwa NRM ngagamba nti tebaina kyebakoze naddala ku nsonga y'okwasaganya abantu bano naddala abavubuka mu universities ez'enjawulo tebakoze mobilization imala nagamba nti nupu yefuze universities zino naye nga yebuza ekibuzo lwaki naye nga atema tuye naye akimanyi nti abantu bo bakowa NRM ekyo kyo tebagala kyogerako naye nga amazima gooba gamanyi kyovala nti abaana balonda buli awabeera ambulera okitegedde era nga n'olunaku olw'eggulo ate ye omukulu Bobi Wine yavuddeyo nabanga congratulatinga mwana mulenzi amanyiddwa nga Wafula Edrin okubanga yabadde elected Kyambogo University okubeera guild president wayo era namugamba osobole okubanga ofuna obusobozi ofune naddala embalirira n'obuvumu osobole okubanga ate mwatu oweereza abantu n'obuyinza obwo bwe bakwesigisizza era gala ku kigambo kyo kubanga ekikola naddala abakulembeze ab'amaanyi buba bwesimbu na kubanga atematu bewaddeyo nga saddaaka okukolera abantu ababalonda bwe bubaka Bobi Wine bwe yawadde omukulu amanyiddwa nga Wafula Edrin nenga ku PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.